Kale kuserebishwa extra yujo gambo tyo mulunji atulaba nze ne kwata ku kamera nze yaganya okunkwata ko na yenze ne kwata binana bisoma I report ne kwata ku kamera era buli kimu kyesetinga nengo gambo tyo mulunji atulaba onako lwalero wana Uganda kasana ka kanyo mpola mpola ebitunde bilanyo wana mchuga Kampala naye abali ku papaze kyemisana kitambula mpola bafunye ku chencha lwalero nebale kufuna tena kufuna sababu kama Katonda abeyo kyakuwa twagalo birawo njalange kuluma ato tunyigire ninga tuba kutwaniza mwe na passport machi ndiye awo mutwo musime misa tsema kula omwati ya kechivu selena naye wuma Maria Frone wuma bina ne bibanga bina bikwati jewa we wao nako lwalero china chikirwa ndo twali kusina kushira paka ya selena pa pamisa kula misa tsema kula 46 bintu binji byabirawo abantu mwe bali kujja kutuwa kila nako na kuteka ya mali ni mtu gamba nti papa ate asani kupanga asini kwa ni musima angatari mkambu unakono shule nenda maso papa ya lia yimba wakati mshona gamba nti nina mutabaniwa oba yani wate koja wangu mwana mreza batide uo uo nuri ya nti dayi hadi mwamu yimbi chino chitu kendo kolo unakono wali chigena tulaga badai hadi ba mwemuba yamba chenye kanachi mwemuba sima chenye kanachi na ya fayo na sima mwana mlinzi Bukenya Magidu Gweyawa Piki Piki mushowa katinge gende maso mukoma na farasiba automotive na mweji tuka chino kumani lwachi ebigambo yabyogera na yetu agala tuulire samya mwana mlinzi musanzo nako lwalero atuulira ulira atya kubanga papa ya mweji tuka chino ne sanyu laba smile bila dalerie masaka ne kwate buddo wakati yao paka mukatonga ugambo otye mwana mlinzi ndi bulungi sewe mwana mlinzi obulamu bulungi sewe manya ga Alinya Bukenya Magidu senior promoter. Senior promoter. Bike Media Promotions. Bike chigwai to Bukenya Magidu. Bike Beauty Queen. Beauty Queen segeza. Wachu wachu itumu. Alinya riba wanone yari ituma na butumi ngandi muto na ngamba Bike newe nakula ngena no nyeleza Bike Nekwit segeza Beauty Queen. Unogata we bito, unogata ngendirao. Ngendirao, nengeri nyeri anze Bukenya Magidu. Kula ne Piki Media Promotions, kampuni yange tula anga business za abantu, emirimu. Mishimu cho ya gala ense chimanye, Piki Media Promotions, mweli kumbo, ya kumanyi sensi. Kumurundi gulo, kuliku usonga ya papa, mifafu na kula. Tuwali ya washo, ya wate kuselina. Niwa gamba, tila kutipaino tuwa, mnamo kisahe, na ina aseo na gamba. Kajiwe Bukenya Magidu. Chino chitegeza chi chitegeza nti omuntu yenna bw'okola obulungi nga otaddemu n'obugumiikiriza ng'otaddemu n'obutalaga nnyo mululu gwa ssente mululu gwa ssente otuuka ku buwanguzi kubanze nanze papadoza emyaka mingi sigimanyi na muwendo naye nga siri ku musaala nti oba ansasula naye nga nze mulanga bulanzi nanga shoze nenanga enyimba ze nenanga papasipooti kati ebintu byonna nti bw'oteekamu obugumiikiriza ate ng'okola bulungi n'obwesigwa omala n'otuka ku buwanguzi natukako nti mu bantu bonna bonna mu nsi yonna omusiime naye yasiima n'asiima Bukenya Magidu olw'emirimu gyenkola papa omutegeera mutegeera obulungi n'okumwagala mutegedde emyaka ndoza kati giringa mu 15 plus lwendongo yaabwe yajjumiranga nnyo eya Eagles Production era ntambula nabo ebintuya mbeera mbeerawo ne zijanga mutegeera mpola mpaka lenatuuka ne musemberera manyi obanga omuntu omwagala kiba kirungi naye okubanga akumanya okusinga obeereyo ng'owaana omuntu gundi oyo naye ng'ate ye takumanyi nenyo nga musembera mpolampola okutuuka bwe yantegeera nange ne mutegeera naye ng'ebbanga lyo liyise nga nzija tutambula naye nanga sho zaabwe nange ennyimba ze era waba alinayo akapya ga Bukenya Magidu kamanyisa abantu angateekayo naye nga nkolera ku bwereere mwoyo gwagwaogwomutima gwokukolera obwereere gwofuniramu wa abasinga bagamba nti nkolera bwereere omuntu yandyebuza lwaki olwenku okolera bwereere liba ssuubi bw'oba n'essuubi nti buli kino kyenkola mu maaso eyo kijja kunsasula
Nobola chechireta mtokolo obwe okolero obwerere nti oba nesubi mu maaso eyo nti kino kyenkola essaawa yonna yonna kijja kunsasula kuba buli woba okola ng'okola ekintu nga kirungi ensi yeeba ekiraba era ensi yeeba esiima nti oli asobola obutakusasulira obudde obwo naye mu maaso eyo akusiima nti kati nze ebintu byonna bye najja nkola singa papa yali yansasula oba nambayo omutwalo oba mitwalo ebi nandibadde situuka kukula lineene naye obukumiikiriza okuba n'essuubi n'okukola ennyo kikuyamba kuba yo buliwo okola ensi yeeba eraba buli kyokola era emala n'ekusasula oluyimba sirukadde ennyo naye ng'ate lwe lwensinga kati okwagala ennyo baluyita bwagambo n'oba oluyimba lw'amaanyi nnyo nti lukuwa essuubi muli eri no nawe kennyininyini n'ogamba essaawa yonna yonna katonda essaawa yonna aggulawo enzigi bwagambo n'oba teri agamba otoobe bwagambo onaagaggawala teri agamba nti togaggawale bwagamba Bukenya Magidu kati atambula atudde nange kati ntambula ntudde ntambula ntudde kyenali sitasuubira mukama wa buyinza nti oluyimba olwo ne tumutendereze amutendereze ssebo ennyimba ezo oba oziwulidde naye muli wennyininyini okakasa ddala ddala nti kituufu katonda akola ebintu bye mu kiseera woba tosuubirira kuba nange nali ku serena awo nga nyimiridde n'amabega awo nali sikisuubira nako ne ngenda owulira mu show wakati ng'erinnya lyange lyatulwa Bukenya Magidu Bukenya Magidu ng'ensi yonna yonna eraba owulira otya ku essanyu lye nawulira awo lyali ly'amaanyi nnyo nali kubanga nali sikisuubira era kyobula erinnya yaliddamu emirundi ng'esatu ku gwokusatu bwe nakonfamingira ddala nti yenze Bukenya Magidu gwayogerako kuba nali sikisuubira era essanyu lye nawulira awo lyali ly'amaanyi nnyo naye nga byonna nebaza Katonda atukuuma okusobola okuba nga weetuli n'atusobozesa okukola bye tukola mu mbeera yonna mwe tubikolera era amala n'atusasula era musigiramu ekifaananyi olwo papa alinnye ku stage ayogedde erinnya Bukenya Magidu Bukenya Magidu ba buli omu yasooka n'agamba kojja wange n'ayogera erinnya Bukenya Magidu nawulira essanyu ly'amaanyi nnyo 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 muli mu mutima naye ngera bwe gambye nti mu byonna ekitiibwa n'ettendo tubiddiza Mukama Katonda kuba yakola ebintu ebyo ffe tuba tetubisuubira era ndi kojjaawe kuba abamuzaala mukadde wa ngabi ate nange nze Bukenya Magidu neddira ngabi ate ne kijja kyensanga nti ate nze maama wange mukadde wa nganzaala ejeni katende alugabe kati awo zikuja bakira kitegeeza n'emisaayi guli gusika nga n'omukisa nago gwe gutambuliramu naye nga nawulira essanyu ly'amaanyi nnyo era nali musanyufu nnyo namusiima era ebigambo bye namugamba awo nga byali wakati wange naye we namugwa mu kifuba awo nga natuuka ku stage kuba nali mpulira ekintu kyenali sisuubira nti kirituukawo ebbanga lyonna lyonna lye mmaze nga ntambuza bigere nga ndabira ddala ddala omusiime naye asiimye Bukenya Magidu atambule ng'atudde jo piki wali omanyi kifu piki nali manyimu akatonotono nga bajaji ezo nvuga avugamuuko naye era nti omuntu oba n'ekidduka nga kiki era gwokyeyigiriza kati nange eno nze nagyeyigiriza era ngivuga mu mpolampola ntambula nayo mpolampola nvugamu nayo mpolampola so famiri bitya bwe wafunye ekidduka kino sofan ekisooka erinnya lyeyongeddeko erinnya lyeyongeddeko kuba kati buli lunaku ndisivinga meseji za congratulation buli lunaku omusiime mutwebalize okusiiba erinnya lyeyongeddeko okumanyibwa n'obulamu bugenda kati bukyuka kubanga omuntu eyali atambuza ebigere nga takisi onoonya nnoonye n'agiddemu eriwa nga tokyagijjukirwa gy'osanzewo gy'olinnya naye kati nange mpakinga n'ensimbula eyange n'entambula nti akasumuluzo kawuba otya nga wakapakinga kasumuluzo manyi muntu nga apakinga ayina engejawubwamu akasumuluzo kati tambuliza waneeno okulaga nti naawe otambula wanika nakasumuluzo katambuza otya
Katambuliza ano weti. Nga wakapambu. Uli omu na amanya chichi. Uli wachiduka. Ate katika kano kalinga na kamotoka. Ero ya gambo pakinzo motoka. Tekalinga kabajaji. Asi kabajaji kamotoka. Ero musime mwewa zamu vyo namu kama usawa muo mkisa. Aka sumuzo katika kato. Bote waka mumsaja pakinzo motoka. Nenga. Pichi pichi jen pakinzo. Neba zamu kama katonda. Uruwechi sachi nochi atkolete. Nsaba papazi mkama adiwo mkusevena ya restaurant ya singa mu Uganda. Omusime sami sachi semakula msavira mkama katonda. Amuwo mkusa, amuwo kuganja, amuwo buwangaza, amuwo bulicheyetaga. Ulichawulida nti achetaga munseno. Achimugabili le chikumi kuchikumi. Okay. Olo mutima guno muyambi, olo kubandi. Batona aba sima, banji batu sima tufundi. Era banji abavayo ngo mazo kufa. Na kusima ne papa misa sema kula yansima chali mulamu abo batono nya basima abantu abachali balamu mwebaza simanyi bwensobola kumwebaza na ekigambo kiri kimuti mwebaza yebale nyebale ndamu kama katonda ngo mukisano mulamu kuchalo kukatiba kuisha batya kwakati kuchalo bango katoli serebo kulagana ne papa yakuwade chiduka mchivuru kuchalo buyinja kiri kitya kuchalo buli omu ansinza kati aneunya nokuneunya gama yegwe Bukenya Magidu gwe tumanyi oli owaliyo Bukenya Magidu omulala nenga yenze Bukenya Magidu omusime yasimiddwa omusime Bukenya Magidu ali Bukenya Magidu omusime yasimiddwa omusime Mesach Semakula wa papa sport machindi wano mujeke machindi mulemere mere yawo nuni papazi buli kimu ekirye motoko gipakinga bajoza nga walibu olya kamere nga nayo nayo bepakinga ano kadikikanga abaana be bakayisaako amazzi nga bano bwelya ku mmere papa sport kifo kirungi nnyo buli kimu ekiri bwojja obeera comfortable emotoka yo bajoza nga walibu olya kamere ab'ebivulu ebiri bazojja n'otegekerawo buli kimu ekiri akubuza ekino onaku lwewafuna picheno wafuna kufulo webaka nebaka kuba ngolo weba kotya abamu nyumba abesi kotya kujisubira waje sija kuli mantu kolo ne nadde waka kuba na valeti ayo kuserena twava wao sawa nga musambu era najibuga direct ne tugenda kukulanga ku masengerawo ya sura masengere je tukolera ku terefa ina masiku terefa ina we najipakinga kuba nalisina wensobola kudda walala ne njitwala ku masengerawo ne mpozi ngao ku CBS mpaka ewacha. Wawulira nga toli safe nakutambula na ekiro. Nacho kyalimu nti abantu olwedde baali bamaze okundaba ensi yonna ng'emaze okundaba Bukenya Magidu. Ate olwedde egenda okundaba nga ne olwedde ne bulandi weeri olwedde abantu baali bantegeera. Era navaawo awo ne mukwano gwange bamuyita Shakulu ali awo ku CBS. Ne tugenda awo ku CBS mapakinga ne bujja. Saturday ne ntandika jibonga nga bwe njiga. Saturday ntandika bonga nga bwe njiga. Olwe wako jitusayo sawa meka ku Saturday? Saturday jitusayo sawa awo nga nnyaawo. Nituke wakero mchalo lwa mugamba nti papa tuwadde mpichi. Wali omulese waka? Yali asigaddeyo waka. Yakuba enduulu n'asanyuka nga takikkiriza na kikkiriza nti nno ki nti yali nze nti nali njifunye. Yalita n'abagatuukako kubala esho teyagimalaako ate nti bajingabira sheena atera okuggwa. Gali teganamutuukako era nze yagamutuuzaako. Baali basanyufu bonna era abantu bonna basiimu. Banneesiimirako nga bagamba kituufu kyali kikusaana. Maama ne taata gye bali? Gye bali maama ne taata gye bali. Nabagamba taata namugamba ne maama ne mugamba era bonna basanyufu nnyo basanyufu nnyo olw'ekirabo kino eno omusiime kye yasalawo n'asiima Bukenya Magidu n'akimpa. Basanyufu nnyo era buli omu angamba mutwebalize mutwebalize omusiime mutwebalize olw'ekyo kye yakola. Ensi yonna yonna kye njagala okugamba papa ensi yonna yonna nsanyufu kino kyewankolera era ensi yonna yonna nsiimu ng'obubaka tubulaba ku Facebook konna konna buli wamu vidiyo etugitadde abantu bonna beebaza bwebaza papa nti kino kyewakola ky'amaanyi nnyo era buli ensi yonna yonna yakusiima weebale nnyo weebalire ddala. Esaawa zino ku kyalo bakulisa batya manyi bw'oba oyina ekintu ekijja kukugamba Bukenya Magidu Sula nansa nao ku Yesu amala. Yesu amala awo. Yesu amala awo. Ekitundu era nacho kyansanyukirako olw'edda obubaka nabo babulabawo.
kugamba oli wa manyi oli wa manyi olabo simibo musimi oli wa manyi ero musime yamfunde wa manyi kati nze ndi wa manyi oli wa kitalo amanyi genina gambye neyongeddeko mbana badde na 30% kati ninga mu 70% olwo musime kino kyeyakola kyeyankolidde kinyongeddeko ne ku kyalo na saludi awenkolera awo kyalo kati buli omu agamba kituufu ni gwe Bukenya Magidu senior promoter obusiro opakinga wa pakinga kuna salodi awo ikolere emirimu gyange era bemve waka ku majane njane pakinga awo kaungeziwe manzi noba akasumuluzo era nkatambula bagamba yoyo musime wanika akasumuluzo yoyo yoyo musime yasimi do musime Bukenya Magidu yasimi do musime yakasumulo wagalete temuma na kumanya obuja tebwe yongede kuna sao bwe yongede na ye ndi munange to kiba kibinya okuli olinnye eddaala ate n'obeera waggulu ng'ate abali wansi oba linnyaka era osigala ku levo kooli n'otambula naweyagalireyo weyagalira muli mutima nga ya buli akulaba agamba kyekyo oli w'amaanyi kyekyo oli w'amaanyi oyagala kweyogerako naye nga muli okimanyi nze nkimanyi ndi w'amaanyi eddaala ate kati eyo ntandikwa kusinziira ku bubonero omanyi bagamba osoma obubonero n'obulaba eno yabadde entandikwa omusiime gye yanzibuliddewo kubanga tukola emirimu mingi tulanga abantu bantu bangi bennanze kampuni nyingi zennanga neera byonna nga begambye nti nnanga nga nkolera ku bulungi bwansi kubeera bangi bulijjo bakimbuuza ne tukulaba n'abasajja abo ng'oli osoba omugamba ndi mwavu sirina mwadde n'olukumi n'agamba naye gwegwe tulaba oli osajja obeera n'abasajja bali ab'amaanyi akutambula nabo b'olanga okulatya nga tolina ssente naye nga ffe tukola nkola emirimu nga sitaddeemu nga nteekamu zange naye nga gwe nkoledde simusabye nti oba mpaayo bwezi oba mpaayo bwezi wabula nga nkola bukozi ku lw'obulungi lw'obulimu bwange nze nkola nti nga nnina essuubi nga nkimanyi nti essaawa yonna yonna nja kusasulwa era nasasuddwa papa yatandise yaguddewo oluggi oba kakiwolezwa eri abavubuka nga talina bukumiiizo abavubuka obubaka bwe nto okubagamba nti mu mirimu gino gyonna gye tukola tuleme kulembeza nnyo ssente kuba ssente mugenyi ajja nagwawo osobola okukola omulimu oli nagwa emitwalo ebiri naaba ng'akumaze naye osobola okukola omulimu n'obugumiikiriza tube n'obugumiikiriza mu mirimu gyonna gye tukola nti ne bw'oba okoze oba oli akusasudde oba takusasudde wekola ekyo kyoneekyetuka okukola ensi yeebeera ba bye tukola buli kye tukola ensi yeekiraba ate kati tulina nti ensi yafuuka ya social media buli kye tukola ensi ekiraba era ekimanya tusigale nga tukola emirimu mu bugumiikiriza tuleme kulembeza nnyo ssente mu mirimu gyaffe gye tukola tujja kusasulwa ffe kasita tusigala nga tukola ekyo kye tuteekeddwa okukola essaawa yonna asobola okuba ng'oyo gw'okoledde takusasudde naye alaba kuba mu nsi mulimu abantu ba mirundi ebiri mulimu abakola ebintu ba mirundi esatu mulimu abakola ebintu abalaba ebintu n'abeewuunya ebikoleddwa kati ffe tulina kubeeramu abo abakola ebintu kuba buli wetubiraba wabeerawo ababiraba nebeewuunya ebikoleddwa tubeeramu era n'abeewuunya ebikoleddwa kati tusigale mu ekyo nga ffeuliwookola omulimu omuyonjo omulimu omulungi n'okukola n'obwesigwa n'amazima otuuka n'owangu leero otuuka n'osasula newoba ensi tekusasudde naye katonda ye atuuka n'akusasula mu kiseera gwe wootasuubirira kuba nange katonda ye yansasudde mu kiseera we nali sikasuubirira nti nsobola osasulwa mu bantu ensi yonna nze jagamba nsi yonna kubaeyo sio yali erabye wansi yonna omusiime wansi yonna ne mu bantu bonna bonna n'ayatula erinnya lyange nti Bukenya Magidu njagala ofune entambula leero kiba kisa kya katonda amina nyo neyanza nnyo mukama wange okunteekako ku terefayina eyagako nja kuvuga mu essaawa yonna gwe wonabaze kasa tukwataganye papaazi wano wendi amina nja kuvugamu era nebaza terefayina kubeera ne vidiyo eyasinze okutambula ennyo ya terefayina terefayina eyaffe BBS nsaba abantu mulabe BBS terefayina ye tivi eyaffe ey'obwakabaka bwa Buganda tetulinayo tivi ndala ate muwulirize nnyo radio CBS FM radio 89.2 ne 88.2 emanduso 89 eyaffe eyabavubuka ab'omulembe omutebi ne 88.8 radio y'obujajja
radios ezaffe mugiwulirize muziwe business companies mulete ebulangu ku BBS telefayina TBS ng'okulabi wakati mu nsi yonna njebaza nti sho eyo yagiraga bulungi nyera abaali ku BBS bonna bankubiranga tukulabye wano ku telefayina tukulabye wano ku telefayina era ne video gyensinza okutambuza ennyo bantu kati egenda mutukke ya PBS telefayina ikwenajijebe bajimpadde nenjitimba era itambula buli wamu era bibwa abantu PBS telefayina TV yafe y'Obwakabaka bwa Buganda ngera okugira abaana okugiwagira neyanza nyo kabisa olugendo olulungi katudda ku NASA kati esaawa eno nzira ku NASA mbadde nzeeko wano ku papaazi kweyongera kusiima musiime kumwebaza olw'ekirabo kine eno kuba wali eri twali mu ssanyu neera makubiriza okulaba BBS telefayina okuwuliriza CBS FM n'okujja ku papaazi okulyawo emmere ekyemisana nga okutegeeza papaazi post bebakafuluka muganda wangu olwombo olw'amaanyi agala okulya ku lwombo olw'enkoko olw'ennyama mu binyeebwa okulya ku ttooke ebbobezi bulungi kapira wakasufu agiisa k'amaanyi wano papaazi post emakindye atuli wano ku Kuli Road osobola okujja n'okufuna ekyemisana ekirungi nakutegeeza nti banaffe yawe proud powered by JICCLLC services basanga wali mu Dubai osokuwa Uganda wangogena okulambula ku UAE okufuna yo kirimu ekyenjawulo kula kantu tika nyukula mpaku baku visa za UAE aina kuzono ndaba waliwo gye bayita A to A visa bayina visa ezennaku asatu ezabasuubuzi akwegamba nti freelance visas weziri otukuya omukyala Jackie jana akanamba kesimu kali mu nsonda olijambula ku UAE Dubai ogendeko Abu Dhabi olambuleko safari olambule ekibuga UAE oleke nti ebintu bakola ku airport pickups air ticket booking hotel bookings buli kimu bakikwasaganya banaffe aba GICCLLC services mu DXP oba gita ejubai bakwire ku namba esimu eri wansi mu kasonda oli ku GICC ajja kuba batuukira bulungi nyoze ndiko nshimatatu olwakatonende si yange wangala ayasoo osimbula kati ogenda kati nsimbula ngenda ogenda ku NASA ku NASA mba ku papaazi waneeno nzirayo ku NASA kola mirimu gyange kale tukutadde baba amina nyasi ne bwogenda amina